kati bamutute mu ngeri ey'amankweto oba mu ngeri ey'obutasooka kutuwa mukisa kututegeeza nti omuntu waffe agenda twalibwa mu kooti. Ebya bodyguard wa Bobi Wine amaze munnange n'ateebwa esaidi eno naye nga mu mbeera munnange nga yeeralikiriza okukamalako maze esaidi eno era nga amawulire gabadde gakyagenda maaso wali okutredinga. Njogera nti n'omukulu Bobi Wine avuddeyoko naye n'ategeeza esaidi eno naye nga munnange lawyer wali ayogedde munnange ate ekiddako esaidi eno biriwa bampita Jaminati era nga nsinziira ku Jaminati yogi ngenda kubeera nga ntandika wali ate nkutegeezeko nti amawulire munnange gabadde gakyagenda mu maaso okutambula era nga omukulu munnange ate bodyguard wa Bobi Wine muyita Eddie Mutwe abadde ateereddwa naye nno tabadde mu mbeera nnungi kubanga nengeddeko okugulu abadde awonyera. Amawulire agaliwo muganda waffe Eddie Mutwe atwaliddwa mu kooti e Masaka kati bamutute mu ngeri ey'amankweto oba mu ngeri ey'obutasooka kutuwa mukisa kututegeeza nti omuntu waffe agenda twalibwa mu kooti n'ekigendererwa eky'okumutuusa mu kooti bunnambira avugibwe bamutwale mu prison. Tebakkirizawo omuntu yenna, tebakkirizawo kamera, tebakkirizaayo balooya. Ago ge mawulire agaliwo essaawa ya leero. Muganda waffe Eddie Mutwe atwaliddwa mu kooti e Masaka niyo okusinziira ku mbeera eriwo eri abo abafunye ku mukisa ogumulabako oba ogumulabyeko bagamba nti ali mu mbeera mbi nnyo tumusabire. Abadde awonyera muganda wange era nga wali lawyer avuddeyoko wali n'akakasa n'agamba nti nno omuntu ono munnange tugenda mutwala mu ddwaliro kakati nno bakyateekayo munnange ate okusaba kwabwe esaidi eyo nga wabadde annyonnyola era nga bw'olabaawo mu katambi. Tuva wano ku kooti muganda waffe Edward Sebuufu omanyi obulungi nga Eddie Mutwe ali mu mbeera mbi. Tuyimiridde mu kooti maaso g'omulamuzi ne tusaba omulamuzi mu mbeera Eddie Mutwe gy'alimu mu mateeka tebatekkirizibwa kugenda ku trial oba kutwalibwa ku rimanda mu prison. Naye ne tusaba omulamuzi tumwegayiridde atukkirize tugenda atwalibwe mu ddwaliro mu bunnambiro. Era omulamuzi akkiriza okuwulira kwaffe okusaba kwaffe n'atugamba tugende naye atwalibwe mu ddwaliro eddene era katuwe njogerera saawa eno abapurizoni twogedde nabo bagenda muyingiza mu kitabo kya purizoni wano mu central olumala omuyingiza atwalibwe butereevu mu ddwaliro eddene era kati ku saawa eno tugenda kola follow up naye nga bamukuba bubi nnyo buli lunaku abadde akuba emirundi egisukka mwena nga bamukubisa zisolido bamukubisa amasannyalaze bamuyira amazzi nga tebamubuulira musango gwe yazza naye nga buli kaseera bamukuba talya tafuna bujjanjabi era alumwa buli nnyingo yonna emikono gyonna gijjudde ebinuubule. Byebyo nno munnange ate ebiri mugenda mu maaso ku mwana mulenzi munnange ate Eddie Mutwe esaidi eyo kakati post yeeyo ndowooza ogiraba eyo yey'omukulu Bobi Wine gy'akoze wali ku mukutu gwe munnange ate oga Facebook esaidi eyo naye nga nja kubanga nkuwa update yonna enaafaayo kakasa nti nno osubscribinga kasita obeera nga tonnaba kulayikinga video naye ogirayikinge wali wonna kijja kuba nga kitambuya ddala bulungi nnyo ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo katono nnyo bwenti.